Deal TV, learn and earn. Obadoli yongo inebibuzo inji ku YouTube. YouTube ekolitia. Nda buli omagula YouTube channel. Nda buli omakola YouTube. YouTube nasibitegeera. Mukwano badenga bakuyisaako obugagga. 9 to 5. Kastantuse era oli ku channel ntofu. Egenda okwange kuyamba okugaidinga. Kungeri kijo inzo kubanga okwesa YouTube channel yo. Kubanga ofuna mwechi singo obulungi. Mukwanirizo omulungi eyekomira ku Deal TV. Okola no kyamanyi okubanga tosetuka. Ngobuli wa notification ti Deal TV batadeyo kino. Nova ngo clickinga mola bechi ekyenjalo kitukuletedde. Nafe tetujja kuwakuweereza. Era nona kulwaliro. Nze Namawejje Hadijah. Nze nkomyewo okubanga nkuletera emirimu egy'enjawulo. Gyosobola okubanga okola okufunamu akasimbi. Era eno programu nyongera okugipiza ebirawo bunaku olwe Monday ssaawa zibeera ssatu. Teri mulala agikola. Nze Namawejje Hadijah. Nze mbeerawo buli lunaku olwe Monday. Okubanga nkulaga engeri ez'enjawulo gyosobola okubanga oyitamu okukola ssente oba emirimu egy'enjawulo oba ebintu eby'enjawulo gyosobola okubanga okola. Okubanga okufunamu akasente akalungi. Ng'olwaleero omulimu gwe nkuleetedde gwa YouTube channel oba gyeyite podcast. Omulimu guno eno abasinga bagwettanidde nnyo naddala abavubuka abakitegeera nti YouTube esasula. Abamu tutunuulira kitunuulire ne tulowooza nti kikomaawo nti oli ateekayo bintu ne munyumirwa ne mulabako oba ebyennaku story ng'ezo oba ebyebuzannyo ne mulabako gwe n'okomaawo oli abeera akola ssente. Sigamba nti nawe tosobola kuzikola. Just wakuba obadde tolina kumanya kubiki byoyina kuyitamu oba ngeri ki gyoyinza kuba ng'okikolamu n'oba ng'ofuna ku ssente naawe eza YouTube. Kalira ate ntandika okubanga nkusosotolera omulimu guno eno. Omulimu guno nno bw'oba munyumya mulungi oba ng'oyagala nnyo ebintu by'okusomesa. This is your job. This is your gig. Tosobola kugamba nti YouTube esobola okulema singa obeera ng'oyagala nnyo okumanyisa abantu ebintu eby'enjawulo oba okusomesa oba okunyumya emboozi. Kubanga buli omu abeerako ng'ayinako ebyenjawulo byakola. YouTube eno tekitwala eddakiika okugiggulawo oba kale tekitwala eddakiika ebbiri okuba ng'oggulawo YouTube channel naye ate era tekitwala yadde eddakiika okubeera nga oba YouTube channel yo emaze okumanyika singa obeera ng'olina content omulungi. It's all about kunoonya content n'oteekayo ekinaakuuma abaviewers bo oba abalabi bo ne basigala nga bakyalaba oba nga basubscribinga n'okuleeta bannaabwe okuba nga basubscribinga. YouTube channel eno ekula oba okusinziira ebbanga ly'obeerawo tekisinziira na ku bbanga okusinziira ku balabi b'olina oba giyite watch hour okusinziira ku watch hour gy'olina ne basubscribe b'olina ebbanga weligenda nga likola YouTube channel ekula ate olwo naawe ssente ziba zeeyongera okuyingira okusinziira ku budde bwe balabirako video zo oba n'abantu bameka ababiraba. Olwo buli abantu lwe beeyongera naawe no ssente ziba zeeyongera kubanga ssente za YouTube ezisinga ziva mu bulango n'aba sponsors. Sponsors bajja batya? Oyinza okuba olina ekintu ky'oteekayo nti oba programu yo yakufumba tugeze n'ofuna abantu abasobola okusponsoringa programu yo. Abantu abo babeera bakuwayo kasente okugeza bwe bayakufumba osobola okufuna abantu ng'abakola butto ng'abo n'oba ng'obalangiranga mu programu yo nga bw'ondaba nze kati wano wendi nemba nga mbalangira. Olwo buli we mbalangira baba bansasula. Ate n'obulango buno buyitamu oba ng'olina video gy'olaba ku YouTube ne wabawo akalanga akajja basinga tunyigabunyize skip ad naye owa akalanga ako aba ateekwa kuba ng'asasula naye tekayitiramu bwereere. So YouTube bwetyo bwekola ssente zaayo oba bwetutyo bwetukola ssente ku YouTube. Nyangu nnyo okuba ozikola otudde n'awakaawo tekikwetagisa kuteekamu transport oba na mafuta kugenda nti bannange nkedde ku makya ngenze kukola. Wabulira kisinziira ku gwe okulema okukola ssente za YouTube kubanga it's clean money. Bwe kiba kikulemye okukola ng'otudde awo ate olwoba oyagala z'onaabonaabonera z'oyagala kale kansuubire nti ne YouTube nayo mugitegedde ate olunaku olwaleero. Bannaffe bangi bagyettanidde naye ate abamu tukyagibuusa amaaso naye nga y'emu ku app ezikyasinze okukola ssente kubanga kintu kitono nnyo okuteekamu datawo kubeera na kamera nnungi n'ofuna ne tripod stand k'osobola okutuuza essimu yo oba kamera yo atalina kamera osobola okukozesa essimu gy'oteekako essimu yo mpozi ne microphone okubanga eddoozi lituuka bulungi oli n'alaba videoyo nga talina kimutaataaganya oba kimulemesa kukuwulira bulungi kuba ebyo bye bimu ku bisinga okuleeta ba subscribers abalala n'abantu okwettanira okulaba video zo. Buli lwa olibeera nga eddoboozi lituuka bulungi abantu ate nga n'ebyobawa bya magezi era nga bwemulaba nze bwe ntudde wano eno tewali nsonga ddala lwaki abantu tebasubscribinga oba tebayita bannaabwe kulaba video zo oba n'okuzitambuza. So munnange omulimu gwa YouTube gwegwo mulimu mulungi nnyo ddala kubanga guyingiza akasente akawerera ddala ate akabeera akashuwa kuba gw'obeera okimanyi nti kati ntuusa okusasulwa oba sinnatuuka kusasulwa.
So mbade sabana go tugwetanire nnyo oba tuguseko nyamaso kubanga jejimu kumirimu abavubuka abato okusingira ddala mwebagaggawali ddala kiba nebagaggawala ate gwe bakuleka mabega nasonga tuyagala kusubscribinga ku channel yaffe. So aliye yagala yenna okugaggawala tosigalira mabega subscribinga ku channel yaffe eno video eno togirabye mu nsobi nedda era gikulaze yenna akwagaliza. So subscribinga kuba tukyayinirira ddala ebirungi bingi bye tubaleetera okubanga mwejja mu bwavu mwegaggawaza mwekulaakulanya n'ebirala bingi ebikwongera ko step ahead mu bulamu bwo. Subscribinga yitabane wa subscribinga likinga sharinga video zaffe ate nekyotategedde osobola okuba ngaokommentinga wansi mu comment section tujja kuba tukuddamu tusisinkane Monday ddako. Deal TV, learn and earn.